it's me, +1 647 29 0 a yoko will +1 437 259 601 or Jacoba Omofuna a Jacoba Akuborida Chi Echetagisa or Kumega Taco Mo Seminar and of our conference. Eno ngomwaka guno tegunnaggwa ensonga nti ya mu January omwaka ogujja kikwetaagisa omukubireko oba omunoonyeeko ajja kuba akubuulira ki ekyetaagisa. Alright, kati ndowooza katugende mu kiggula luggi. Bwe tuva mu kiggula luggi tusimbule video njagala musalemu ekiggula luggi kya leero mukisaasaanye buli muntu asobole okukifuna. Ekiggula luggi kino kyakuzukusa bantu. Chigena kuva mu lugero olugamba nti kyosimbo nanya watu kyotera okulya ketoke. Lwaki lero ngambye nti kyosimbo nanya kyetu kyotera okulya ketoke? Ngo muganda wange yenna ali mu diaspora nawe ali mu Uganda. Watu ensobi kyusa amaaso nga nawe nvuba okyusa. Ekyokuba tuli mu struggle tulwana bukubirira okujja ku 7. Tekikugaana kuba nti obaako emirimu gye weekolera emudda erigikuviiramu ekiguli amagala eddiba. Njagala bajjukiza nti mwenna bye musomye n'abakyasoma musoma kiyita mu luggya kubanga temusoma kukola mirimu oba kutandikawo mirimu, musoma kunoonya mirimu. Kyokka nga n'abasuubira okuzaala bagenda kuyita mu nkola y'emu, ani agenda obbawo emirimu oba ani agenda obbatondera mirimu, gw'olina okwetondera mirimu. Kati mu nkola ya Museveni ey'okuggyawo bannayuganda ateekewo abantu ababe yeyambisa nnyo ettaka lyaffe ekkalo liri mu byalo nga terina kyakkola. Kati ggwe Omuganda ngali mu diaspora oba oli Uganda ng'olina ettaka liwasikira, olina ettaka lyabajjajjaabo, olina ettaka lyomukyalo, nkuwagaabwa ky'osimba onanya ky'olyako ettooke. Lwaki? Nazzi kuno ensi Uganda yali nga ya bulimi era ng'emanyikiddwa mu kulima amatooke, mu kulima emmwanyi, mu kulima omuwemba, mu kulima kasooli, mu kulima pamba nga bye batunda ku katale k'ensi yonna. Kiki ekyatuukawo? Waalawo omugundo ogwajja ne gutujja mu bintu ebyo. Ne tulowooza nti ffe tugenda kusoma busomi tusobole okufuna emirimu. Ne weebuuze emirimu ani agikutandikira, gw'olina okwetandikira omulimu. Kati mu nkola y'okukuuma ettaka nga liri mu kyalo, ngenda kusaba taata wange, maama wange, kojja wange ng'oli mu diaspora mu Uganda, mu kifo ky'okukwata ssente ogula akamotoka, kwata ssente ezo ogende oziteeke ku ttaka. One, ogende ettaka eryo kubanga oligobyeko bannakigwanyizi abandi lututulo kuba tekuliko kikolerwako. Ekyokubiri, ettaka eryo ligenda kubanga liriko ekikolebwako. Teri muntu asobola kujja kusambira ku ttaka nga liriko ebikolebwako. Ebikolebwako byanjawulo, osobola oteekako ebintu bingi nnyo. Ennaku zino eri abaana bangi abatalina mirimu ng'asobola okubeera ku ffaamu yo gy'owandiise ffaamu yo, ng'osobola omusasula akaseera ka ssente empawe kakasita bange emmere ajijja ku ffaamu buli kimu, nga ng'osobola omuwa ssente tuwa myezi 2,500 to 3,000 omwezi, n'aba nga akumanejingira ebintu byo, n'aba nga amanejinga ettaka lyo for security reasons. One, emmotoka gy'ogenda ogula 2,000,000 osobola ogifulumya bond ne bagikoonera, oba mu myaka gumu emmotoka eba eruzinze value, naye bw'okwata ssente zo n'oziteeka ku ttaka lyo, one, ng'oli kuuma, tu ng'oli kozesa, firi mu bbanga lya myaka esatu oba ena ssente zo zijja kuba zizze okusinga ne ziwandirowoozezza zitya. Bwe twogerera essaawa zino ebintu bingi by'osobola okukolerako ttaka lyo. Ojja kugula emmotoka, emmotoka bagikoone, neŋŋenda kugamba nti mu bbanga olina acres 20 oba acres 10 oba acres 5 n'oziinvestinga 15,000,000 ng'otaddeko emmwanyi, n'oteekako olusuku, n'oteekako n'ekika ky'emiti ky'oyagala, nkulayirira mu myaka esatu oba ena ofuna ssente ezisukka mu ziwandibadde osooyonoona ng'ogula emmotoka. One, ojja kuba okuumya ettaka lyo, ojja kuba ng'ofuna ssente ez'ensibo. Three, ojja kuba nga weeteereddewo omulimu ogugwo. Tewali kintu kibi mu nsi muno nga kubeera idle and disorder. Njagala tutandike okwenyigira mu mirimu gy'olaba nga tegirina buvunaanyizibwa gye gibeeramu ssente. Njagala kukubuulira emirimu egisinga okubeeramu ssente gy'emirimu gye tunyooma egya wansi. Ne bw'ofuna visa n'ogenda mu America,
era ogenda kukola mulimu gwa wansi ekyenjawulo nti oba okyusiza environment ba obibo ba ogibo mikwano jo abooluganda abakola emikwano tebagenda kukola mulimu gw'okola naye kyokola mu America ne Uganda osobola okikola naye ekyenjawulo ekiriyo nti gwolowooza nti bw'obeera e Bulaaya tosobola kuba nti osobola okukola ebintu ebirala e Uganda ŋenda kusaba muganda totunuulira nnyo white collar jobs date collar jobs ezirimu ssente value y'ettaka mu myaka esatu ng'otaddeko emmwanyi oba otaddeko emiti oba otaddeko olusuku within the period of 3 years eri more profitable than gw'oba onookwata miliyoni abiri n'ogula emmotoka in the period of 2 years 3 years emmotoka gy'ogula miliyoni abiri bagenda kukuwa miliyoni 8 ani abeera omusiru oba okuumya ettaka lyo oba weetereddewo omulimu oba ogabye omulimu ate ogenda kufuna ssente nga zikusanze kakeeka tofaayo nti ettaka liri wala teri wananga wawo nga siwanga wawo nkiddamu teri wananga wawo ngenda kusaba nga tonnayiika windows simanyi ngenze mwakeede kutunda bulega mpale z'abakazi jini z'abavubuka simanyi kukola makeup simanyi teekako simanyi bulimbulingi nkusaba osooka otwate omutwe gwe oguzzeeku livansi ettaka kya bugagga kubanga ye kapita asookerwako nkutegeeza muganda wange nga tonneesula mu jjulume kutandika dduuka simanyi kutandika busuubuzi simanyi kutandika ki teri kya bugagga kisinga ttaka buli muntu kwe bazaala alina okulya emmere gyali agijjawa mu nsi z'abazungu abasajja basinga okubeera bagagga be balimi balima ku maazi ku jupita wa ku arthi balima ku arthi balima ku kikuttaka ate n'ettaka erisinga obungi bapangisa na pangisi you are lucky enough olina ettaka liri mu kyalo oli mu kibuga otudde osuubula bakubba omusolo naye nga after 3 years ogenda kubeera fucking rich ng'oinvestinze miliyoni abiri ku asatu period teri akusaba musolo teri akola ki between you and God enkuba ng'etonnye tulina sizoni bbiri paya osobola okwetelawo sizoni yo ey'okusatu osobola okusima amazzi amazzi ne gasobola okuyabaku ng'ofukirira ebirime byo bw'ova ku buno obubaka bw'ekigula lugi kya leero genda kuwangatto tofaayo ku obbiwo tofaayo ku ogiwo akusanze ofaanana otya as long as togenze mu bbanka kusaba looni togenze wakyaliwo okumusaba ssente atandika okukulangira obuwombeefu bw'okozesa nga weewola ssente bw'oba okozesa weekuba mutima odde mu kyalo oteekeyo bizinesi kyetuyita foundation okusinziira ku mbeera egenda mu maaso mu nsi yonna emirimu gikendedde ebitundu 6 ku buli 10 emyaka okukolebwa gikendedde ebitundu 20 ku buli 10 ate bwegutuuka mu bazungu gujabagira ku myaka 6-5 ku 7 baba kulenze ofu kikyozaako so ng'ate mu Uganda ku myaka 7 banga atandika obutandisi kale bw'ofa ku meseji ya leero ojja kugenda kuwangatto ekigulo kye kiwedde katika tugende ku program ya tulese okusookera ddala njala tutwala omukisa guno okuyozaayoza omukulembeze omulonde Robert Kyagulanyi Ssentamu wonna w'oli kulika okuba emisomo oluku mutwe si kyangu naye kulikira ddala olw'ensonga abantu bangi banoonya okusoma naye ng'ate tebalina bakola ki webakujja naye oba basobodde okuba omusomo oluku mutwe we balinyo balira ddala ebigambo aboogezi bajja kubeerawo tebajja kuvaawo olw'ensonga gwe mulimu gwawe ne gwe kasita okubanga gwe omulimu wagumaze n'okola ekyo ky'olina okukola ebisigadde byo bireke buli muntu waddemba okwogera olw'ensonga olaba boogera boogezi ku bantu abeekwana ne boogera ku mwana ali mu lubuto n'omwogerako nga wamuzadde n'omwogerako ng'akuze n'owona ku lwofu lwebakuziika bakwogerako ne bamaze okuziika bakwogerako nebo wayise ebbanga era bakwogerako so buli muntu waddemba okwogera so mwenna abali eyo mbalabimu ku b'empaka mulekana n'abantu bangi ba NLM propagandalist njagala bawa solution ebeera ebibwete kimanye nti teri muti gwe basobola kukuba konkonyi ogwo nga tekuli miyembe nkiddamu teri muti gwe basobola kukuba konkonyi ogwo nga tewuliko miyembe kyoba osooka okumanya ekyokubiri omuntu eyalemwa
aba yagala nnyo afuna abali mabanji bamwegatteko nchiddamu omuntu yalemwa aba yagala nnyo abali mabanji bamwegatteko kati bwalabanga abantu banji byandi subidde yenge yalemwa omwegattako nga basusse ku ddala waali kitufu ajjatteka otalo n'okwagala okulwana kati saagala mwobudde bantu baalemwa ebigambo boogedde bingi waliwo yabuuzizza nti ate wakyuka otya okuva ku Harvard okujja Cavendish naye bw'omubuuza gwe wava mu kutunda ebbugga ne nakati nebbiriŋŋanya wabuliraani ng'obivaamu okitegeera waliwo yafuna diguli naye diguli ndo zebamusomesa akujja ku shombidia kukuna makwasama na kuyika malusu okitegeera so such people tembowabudde nze kyenjala obbagamba kiri bwe kiti tuyina Minister of High Education weri tuyina UNEB weri University weri chancellor wa University weri ababaddewo babaddewo witness we bali omuntu bamusomye nti omu kubayise abaateekiddwa we bali lwaki mulwana n'abantu abantu mubaleke kino kyokka yes kino kyokka kyekiraga nti omuntu yasoma era university manyi kino kyokka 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 ekirabisigadde byonambire temulwana kino kyokka the following student who have satisfied the requirements for the conferment of the degree of Bachelor of Laws of Cavendish University of Uganda. Sentamu Chagwanyi Robert. By virtue of the authority entrusted to me, I confer upon all those persons whose names have been read the degree of Bachelor of Laws of Cavendish University, Uganda. Kati bw'osanga omuntu nga ali ku social media ayoge tembo abodde bagende ku Minister of Education, bagende ku UNEB, bagende ku University. Bafune ebidibwa mu sosibiwo za muyizi omuyizi yasoma n'ayitane wagasebo wayise era tokulangira that simple as that kubanga mbagambye nti abaalemwa baagala nnyo okuweza ennamba y'abaalemwa abangi kati bwe muvaamu abantu ne bagende basomuuka bateekawo olutalo so tembabudde awo tuvudde obulungi nnyo kitegedde bulungi nnyo so congratulations Mr. President upon that achievement mukama akunkuumire ate njagala osomere ebirala ebibaluma in fact nze nandisabye togenda nawali kukulosenda genda osome masters ofuke consultant so togenda n'osoma togenda ku law development center genda otwongerereko masters ofuke consultant mwali wano bannayuganda bonagenza okulaba analyst kati omukakasa nti yasomye mateeka agende ku law development center mukulu eriyo ba doctor mateeka nga tagenda ku law development center nga tagenda nga mu court bwagenze kuziswa ku zidu they are just consultants in mateeka. So Mr. President, whenever you are, ngenda kusaba n'ekitiibwa sebo togenda ku Lord Government Center. Genda osome masters ofuke consultant in mateeka. Simple as that. Tetwetaaga mbu ate otaddeko zino enviiri z'endiga ez'aba colonialist naawe otudde wali nti ate kati nti ate kati no. Mr. President, genda osome masters ofuke consultant. I salute you. Kuba nnyo balinda. Alright. Kati okusookera dde njereko baziba comrade mwenna mugwanga eya Switzerland abaika na kasi zolwa yemo bali nyomo bali ddala njalo ko bazaba comrade libo naba de Belgium damo abaika na kasi za ko bali nyomo bali ddala njalo ko bazaba naba comrade abade mugwanga eri abongereza abaika na kasi za mo bali nyomo bali ddala bale babade bongereza mo bali nyomo bali ddala ko ekala kasa ku lwegwanga lya mwe mo bali nyomo bali ddala bambi mwe naba somodo okubanga mu tindize ngendo kuva mbugere njawulo mugwanga eri abongereza mo bali nyomo bali ddala aba comrade abadde mu gwanga lya America kati sazi nabaddeyo mu kibuga Chicago bano babadde mu gwanga lya America sawa zino to massive
Uganda. Yes. We are asking you to stop burning the dictatorship in Uganda. Yes. And then the Ugandans will rise. And when they rise, yes, I can assure the nation and the world, yes, that the Uganda bear will be no more. Yes. Let us rise together and fight the dictator. Yes. Rise together and fight the dictator. Yes. America, stop burning the dictator. Yes. America, stop burning our death. Yes. America, stop burning the... All right. Obudde tuina butono. Kati orai ngina kutama masimu for one good hour mokuba masimu ne okusokera dala baganda febo na abachali makomera bakwatidwa na bachakwatibwa twagala tegeza yoseriti bahabulwa bonyigirize nyenyi de bisere bisingo jeto musaye tubadde nyo bantu ba mirembe nga tukozesa the peaceful means as in the constitution ne waliwo option esemba yo nawe kenyini je wakwata nga ataka lutebabakako ngenda kutegeza nti toyina monopole. Tolina monopole. Tolina monopole. Kubanda Uganda. Kubanga you were not a citizen of Uganda. You came as a refugee at the teenager age. So, right now, you're holding guns in your hands. You have all the audacities and authority to kidnap and kill the innocent Ugandans. But time will tell very soon. Ngenda baza njina katambi kano. Mutegera maanyi gemolina. Ntibano echiba tufutu baza kukubanga bayi ne mundu. Ne mundu wa vamongaro. Baba te bayinache basura tugamba. Kwa katambi kano. Kwa video kano mwakara wako monsiyo na. Njela kaba dila mundu walero. Mukarabi mungenda kukaka santi. Bana basaje baba ne mundu. Baba ila bayina amanyi. Baba te bayina mundu. Chitegeza. Baba nothing kano. Mukaraba. Ndozi chige denti bano baine mundu balina amanye sawa zero ne batabaina mundu baba tabaina chebasobola kola munsi yonna wadde nolunaku nolu mukitegedde bulungi nyo. Alright, kati baganda bafe bakwatiddwa bangi nyo era basibiddwa nolu okuba nti abantu abamu bakolera gavumenti balina authority kwambala ebyambalo byamagye balina ne mungato z'amagye tebasobola bakwatako. Kati ng'omukulu ono eyeyita omuvandumwe ayambala engatto z'amagye alina ne mundu alina buli kimu teri asobola mmukwatako ne baganda baffe bonna bali makomera nga tebasanze na kintu na kimu zamutegedde bulungi. Kati awo njagala tutandikire vidiyo ya leero tutandise bwetuti kansulenti pale ne batuuse mukyala ni tamonge atuuse amakuru gyore senyonyo tuuse ne ba MP mwenda mutuuse buno obaka njala mbo basindikira mbere nga mmanyi wiche no yinyi ngatenda fundikirwa wiche wedenga fundikirwa wange tandika nabagamba nti waliwo olukwe olwokutta ba MPs ne safu ya manya ago na sirika lwaki safu ya manya nine somo lwaki safu ya manya na ye abasinga obungi mwarabiyeko embozi jibale senti ba MPs bagenda kubatambula mu region ya Uganda nga mu region ya Uganda jibagenda okuteseza tewali amanyi kigendera kya bintu bino nzene bigendera biri ebi bibiri ebiri mu kintu ekyo ekigendera kisoka kikyo. One, omukyala Anita Amonge ne group ye eyamafe bali mu government banoonya bute bagenda okufuna mu senti okuva mwezo regional sittings bagenda okuleta bagenda kunganyiza mbati ya senti yekisoka ekyo kubiri waliwo hidden mission eyokutta ba MP naddala abo abali ku mazima bali mu parliament eyo omwenza okubanga wa NRM abalanga ba NUP n'abala batakirizganya na nkole eyo nga bagenda batagetinga in that process batya. One, Museveni a planning okuba nti batambuza parliament ya region ekigendo ekisoka bagenda kunganya musere genda banyonyola butya ekyokubiri
So bagenda take out, bagenda ku staging an accident, ezita ba MPs, boy wagala in that process. Abasingo bonyi mwate mchitegede. Mission yaba na basajja ya ku setting the accident, okule ku eliminating ba MPs, bebata agala. Urenso kwa wajaga nchi haba, ba MP bari bagenda mamu kababude ku accident, lubechi moto kachaba tomede, nechiba yola, nechiba marawo, na boy mission yawe. Amu watu mochitege den mission gati. Jukira wiche wadina baganti. Walo mission yoku taba MPs ne sayo gila manyaga hawe. Uza mochitege den bulu njinyo. Iyo mission weri ne kusifu. Echo mochitege den. Echinala echo kuno nyasente. Aba mafia. Omori Anita Amongi neba kama abe. Echintu chino temwa chitege den. Anita Amongi. Ayagala kola. Amongi Empire. Inibokedi ya bajita Amongi Empire. Oreda ina. Amasomero ga secondary aina amalwaliyo aina nyumba singa mbokede ya aina amasomero ga secondary ga primary kati alimo kuzimba kisao. It's a multi billionaire field over playground ekisawe kati banonya kutewa funa sente zigenda okola ebintu bino nemwe temwata gede kisawe kino chiringa sports complex number abifana imu mwabida nite mwaso wode bite gira. Chiringa sports complex number. Eyo zizino project zanita Amongi za inibu kende ya. Eyo swimming pool. Eringa Olympic swimming pool. Eringa Olympic swimming pool. Eribu kende ya wanita Amongi. Oyanita Amongi azimba chisawe. Ono ya banda weya. Ofono opondo. Umayimuru wao kukirize bintu bino. Eche chisawe cha Anita Amongi ya chizimba ngoo mtu. Eche chisawe ya chizimba ngoo mtu. Uchila bulungi nyo. Azimba sports complex. Uchila bulungi nyo. Kama kuwe footage. Katezo sente. Zibali mkutete nkanya buteba gendo zifuna. Azimba sports complex. Evo kende ya Azimba Anita Empire. Azimba Empire. Ochitegede. Kati senta agenda zifu na hatia. Senta agenda zifu na buwati. Mumateka ama wandi kemo constitution ya Uganda. Kaso kente kwa liyo mwani ya mateka. Njaga lombu ulile yensi monsiyo na kebele Rwanda. Nga yali estude the parliament ya unegira nete siza mbitundu vya nibi ya Rwanda. Tichibe ilayo. Kebele Mungereza, kebele Amerika, kebele nino. Parliament, eri situated mu kifo kimu. Ngeira, ba emu pibo noku vamo regionizo na. Owamu constituency na kweto leguanga. Vajia ni batura mu parliament. Ni batesa, bibatesiza nga bitesiza abantu bawe. Kati mu constituency mukawa iloke kamba kugama. Tipuli emu pi, ba mu providinga sente. Ezimu sukozisa. Okuwanga avamu constituency na jemu parliament na atesa ati na dayo. Neba mwane sente ezo kugendo consultinga mu constituency nga abulira abantu be. Okitegeera kati nsonja nasoka kubuuza. Omusajja okugamba nti buli lunaku tugenda ku spendinga billion 5 just for a seat, for a single seat mu region kikyaba ategeeza. Mu Uganda kebere 5 star hotel ngeri mu Northern Uganda wa mu Eastern wa mu silu za ntuwalu wote lisuke imetuwala, imetuwale kumi wakoba kama wabaso mtu omu. Kati nisoka njarababu uza. Mupali ya mentono tuina chituita regional caucus. Regional caucuses. Wale Buganda caucus, Eastern caucus, Western caucus, Northern caucus. Izo na mwaziri caucus. Bwabwa tebagana tufera. Luwachi tebasindi se caucus. Ezomu region yezo. Zigende zikole consultation bazo zitule ziteseze kitundu chazo tu nga Buganda kukasibweri etu bwenga etula Buganda neteseze nsonga zo Buganda kyetagisa kyo kutuza abantu bona ba MP obatwa la Northern Uganda ba mu Eastern bagenda kutesa kuchi one ebizibu ebiri mu Uganda beri jeno ate beri joint. Na yate gobagato genda situ na parliament uchi. Parliament egenda kutesa kuchi ere chichuse chichuse di chiba gendo kutesa kao. Uganda inaba ala disi. E inaba diso. E inaba kao.
Eina buli muntu yena amotelenga business ya government. Okuva ku Minister of Education, Minister of Agriculture, buli kimucho ndate kyetaagisa muntu genda simi parliament itule kubate mara kibagenda. Tebaina kibagenda kutesa, kigenda kuchusa kitundu ekyo with immediate effect. Nokubanga byonna babyogeddeko. Botuna balaba MOP abalumbye Honorable Joel Ssenyonyi. Nga bakimanyi bulungi nnyo mu Northern Uganda. Salimu sali ya jitwara. Bago babantu kumataka. Tebava yobyogerako. Abantu bali mukuttibwa. Bali mukuwamba ba Northerners. Tebasobola kyogerako. Abantu bano bonna bantu ba NRM. Lwakuba tebasobola bagamba. Nti bakolera NRM banoonya ssente. Eyo si cause. Cause entufu eri ludda wa. Eri wano. Jogo na senyo njibu yavuddeyo na akola submission ya bagamba ati ebintu byemukola tebiri mateka tesi bitufu. Bamo zemu na bamusindikira ebigambo bino wamanga. Ba MP bamugambe MPs from Northern Uganda have criticized the leader of opposition Jogo Senyo for announcing the boycott of regional parliament sitting meant to be held in Guru City, saying that the 20 billion to be spent on these sittings is a little money, but out of the whole 72 trillion budget approved for spending 2025. The Anglo lawmakers expressed their grievance during the press briefing at the parliament, where they accused Jori Sojourner of lacking common sense, saying he is fond of opposing each and everything, wondering why he would be bothered by the wasteful expenditure. Yet the money is going to be spent in the coming from the pocket, but rather it's part of the money allocated for the committees to carry out. Kati ngasina yongerako. This message, I dedicate this message to all my brothers and sisters from Northern Uganda, most especially the lawmakers, the MPs. It is so sad that the people we trusted, to represent us in the parliament, but currently you're thinking like people who didn't even attend a class of school. Because the northern part of the country, as we speak right now, has a lot of problems, including the poor infrastructure, the poor education system, insecurity, land grabbing, kidnaps. But no one amongst you who had ever come and table any issue in that parliament. But when it comes to take the taxpayers' money, you have the authority to come out and blogging around. You are total nonsense. This is the taxpayers' money. There are so many poor schools in the northern part of Uganda. Nobody cares about that. The medical facilities in northern Uganda are in poor state. The insecurity in northern Uganda, it's beyond expectation. The ongoing kidnaps, land grabbing, but no one of you is coming out to talk about those issues. The 5 billion which is going to spend in just one sitting can revamp some areas in the northern part of Uganda. But for you, just care about yourselves. Stop this nonsense. Even if the parliament sits in northern Uganda, that region, nothing is going to change. For you just care about your stomachs and your family. You don't care about the situation which is taking place in northern Uganda. Right now, this is what happened in Chiriandongo, but each and every politician is quiet. There is ongoing massive land grabbing kidnaps. The Banyarwanda, led by Salimu Saleh, they are grabbing land, kidnapping citizens there, but nobody is coming out to talk about this. Mm.
So, ladies and gentlemen, our brothers and sisters, the MPs from the Northern Uganda, there are so many problems which need to be solved in the northern part of Uganda, but not to force the parliament to sit in the northern part of Uganda, because it's going to solve nothing. You came out, you are abused, you are chosen, senior, but you have no difference between you MPs and this young comic boy who was replying his fellow younger man in a comic way. But the way how this boy was replying, it's the way how you think, you MPs from Northern Uganda. Oxygen occupied 0.21%. Carbon dioxide, let me tell you. Carbon dioxide is... What is the use of carbon dioxide? Carbon dioxide. That's what you can try. For this. We can use carbon dioxide. when you have oxygen, we can, oxygen is coming when it is here, and carbon dioxide, she can did not enter. Oxygen is enter. So, MPs from Northern Uganda, you have no difference between this young man and his fellow comrade, because he's asking the use of carbon dioxide. Then he end up telling him, let me tell you, Mr. Carbon dioxide. So there is no difference between you MPs from Northern Uganda and these MPs and this boy. There's no difference. You are lucky enough, you are driving V8. You have medical insurance, you are sleeping well, but there are some innocent taxpayers' money who are suffering in Northern Uganda. But for you, are bragging around because you need the money. There is no difference between you and these young kids. Let me play this video again. Oxygen occupied 0.21%. Carbon dioxide, let me tell you. Carbon dioxide is... What is the use of carbon dioxide? Carbon dioxide. That's what you can try. For this. We can use carbon dioxide. when you have oxygen, we can, oxygen is coming when it is here, and carbon dioxide, she can did not enter. Oxygen is enter. So carbon dioxide, let me tell you, bwe mucho ba MP mwena abali mu parliament ya Uganda muloza nga buno bwana. Let me tell you, Mr. Carbon dioxide, bwe mucho muloza temuloza ko ku Uganda, temuloza ko ku bantu mfa ko fisent, because you don't know the logic behind. The logic behind is Salimu Sare, Anita Amongi, and the mafia government, they are looking the way how to get money to do their businesses. So now they inform that each city is going to take like 5 billion Ugandan shillings. But in actual sense, it might even take 1 billion for to complete that city. So the mafia will remain with the 4 billion. Time was the 4. How much money will they get? Ekisinga okunnuma kiri kintu kimu. Kiri ekintu kimu. Nti Museveni abadde akola ebintu bino all along, nga teriyo bantu bamukyalenyiga ku bintu bino, nga parliament yagifuula y'abantu abali abatategererako ddala. One, bwebanga parliament yafuuka kifo ky'ababbi n'abali ba nguzi, nga amini ya kugamba buli ali enguzi bamuteeka ku firing squad, nga n'okulya enguzi mu Uganda teeka B, otya omuntu bondi afulume nga yakututeseza omu obusolo,
Ezo 5 billion bulizigendo kwese omus zisobola kusettinga small scale industry mu buli region, at least nesobola kubanga esobola ku employing at least ekitono nnyo abaana 10 abantu 2. Ezo billion 5 zisobola kusettinga small scale industries mu buli region neze employing ekitono nnyo abaana 2-3. Ezo obezo bilioni 5 zisobola kusettinga health center 3 buli constituency eri mu region yeyo. Health center 3 oba health center 2 buli constituency oba buli gombola nibanga basobola kufuna health center 2. Mugenda zinywa mucyayi, mugenda zirya mu muwogo, mugenda kwepicha na kunywa walaji. The end of the day, abana bavudde masomero, bapi 7 dropouts tebalina kye bagenda kukola. Senior 4 dropouts tebalina kye bagenda kukola. Senior 6 dropouts tebalina kye bagenda kukola. Even university dropouts, let me tell you this. Bobo ina degree mu Uganda, nga you can't employ yourself, you will drop out. Kubanga tokozeseza skills zo wasoma. Kino nkiddamu. Weyinza okuwuliza nti primary dropout ye mubi, oba P7 dropout ye mubi, oba senior 4 dropout chikolimo, senior 6 chikolimo, ne university graduate ne tumuligadinga nga dropout. Kubanga taina kyasobola kwekolera. And we don't trust ourselves. One, if you fall sick today, you MP, why are you referred to Nairobi or to Turkey, to India, to America? Why? Do they have different oxygen from the oxygen which is in Uganda? So for you, they can transfer you. What about the voter in the northern Uganda? What about the voter in Butareja? For you can afford to teach your kid or your children in very expensive schools across Uganda. What about the voters? Can they manage to teach their kids? For you can manage to eat in a Serena on a daily basis. What about others? You can afford to board a plane a day on a monthly basis. What about others? Kale, nseba na abantu. Neyo parliament. Neba na byabufuzi. How to vote do? Kubana wagambi ngiyagala bawa. Sikina na kusanya video yawe. Kubanga yubayo gede pia chisiru nyo. So, ndi wano tege za yoseri. Nemo tapani wabo 7. Echaku zara chechiri kuta. Muta aliso tuli tulobuzi bana Uganda fenda wetuli. Nti, whereby, bana Uganda abadde safe. Ngaba sinkanye ba fellow East African comrades. From Tanzania, from Kenya, and from other countries. But right now, Museveni, you've got involved in other countries' political issues and the stabilities. So, na tuta niso funo, kuziba na Uganda pata niso kurumi, wabana Kenya waganti, tuyin, giza monsonge, sita tukuatako. Kutuogele saazi, no, tactics zili ya Kampala, ezo kuwa mbaba tudo kukuata abantu, zizi gende Kenya, ninga Museveni ya influencing. Already, banansi bata niso chitegira, Museveni, yali behind okudistabilize nga nukwata bannansi n'okulemesa okwekalakaasa kwabwe. Kiki ekigenda okuddako? Munna Kenya agenda kusanga kube. Nga kuba kuyingira mu nsonga naye nga kubira ki? Museveni yasindise polisi n'aba SFC okuyingira mu nsonga ze Kenya. Ekijja kukubya naye nga tegwe tubiriimu. Hi guys. So I'm in town right now. And let me just tell you a secret I've had. Can you imagine? Leo kuna mapolisi wa Uganda na kuna mapolisi wa Baganda. Ama Baganda kuna Uganda kuna wa Ekisokera dala bogenda mu Tanzania tebaura
Musoga, Munyolo, Amuchapadola, Mkoku Sabini, Motolo, Munyankole, Fenda batuite chintwechi, Muganda. Fenda batuite chintwechi, Muganda. That's the dangerous thing, Museveni gujota mani. Abantu be Tanzania na Kenya, tiba ula uizufu. Bama iwa na Uganda, Fenda tuli Waganda. Chintwechi singo kubele chivye nyo. Mute kubula mbwa fe mumatiga. Nga mwe ingiza musongezi taba kuatako. Bana bantu lube Kenya na Tanzania. Teba urani ya nifuna bama iti mbwa fe Uganda pira Muganda. Katibu, singo mtu wakuzi hati ova ule mga ati mbwa Uganda. Gatuli Muganda nga kubuli wa kube ngumi ngo gweli. Chitegeza ati mtu tade mbuzivu. Kankabade mkawulile. Hi guys. So I'm in town right now. Let me just tell you a secret I've had. Can you imagine? Leo, kuna mapolisi wa Uganda na kuna mapolisi wa ni Baganda. Ama Baganda, kuna Uganda, kuna wa TZ. They have been appointed to come and fight the battle. Can you imagine, guys? Who did we elect? Police wa UG na wa TZ. Wako Nairobi arresting us and throwing tear gas on us. Can you guys imagine? Can you imagine that? Why are Uganda police coming to attack Kenyan citizens? Why are policemen from Tanzania coming to attack us? Can you guys imagine? Ekyakuzaala kye kiri kutta. Naye ensibu ekyukanga mujja kitegeera lwaki abantu amu tebagenda kusonyiyibwa mu nsi muno. Naye omukyala akugambye nti Baganda kuba bali tebaawula ono kenyini najja n'akugamba Funa Baganda. We shall crush those enemies as we have done in the past. You preach your nonsense, we shall answer you by what? When you say this, atunde sabasaja mukamwa. But politics is about to kutunula mukamwa. Now if you say, sabasaja mukamwa, you shall crush. All right. Bajaba crushing. Tewali buzibu. Bajaba kurachi? Bajaba kurashinga. Kati kuno baka njara bugende eri abasajja ba Peter Mayiga wasanya mwenna batudde Mengo. Nadala ba sindika mokuzika kunyimbe omizikiti umasomero ne kumikoro okutandika ogenda nga musabe Tommy n'okulwanyisa Robert Kyagulanyi Ssentamu. Ekintu ekyo kigenda kubaleetera akabasa olw'ensonga fe twajjawo ekikwa era tukyajjawo kikwa ekikwa ky'ekiruwa. Nabagamba njagala olwaliro tunuulira okuva jjo ku misitimbagano egy'enjawulo nga Robert Kyagulanyi Ssentamu amaze okugraduatinga. Njagala leetera vidiyo emu omunorthana oba omu eastana obo mwestana nga akutte simu ajolonga Kyagulanyi Ssentamu nti njagalo ndetera video mu omu eastana omu northerna no muntu ava mu south oba mu west nga akutte simu avuma Kyagulanyi era nga amubuuza questions njagalo ndetera video echi teriyo bani ala chikola mu system rije nabagamba mu 7 obote je bate county abaganda they are going to fight themselves. Now you remember sibu ya aline rinye ganda anti muganda sibu ya yogira luganda anti muganda. 1 tunulira buli avuma Kyagulanyi ombuzo wa etambula ngo muganda tagenda kubulira jjajja we wali neri nya ina ganda. Ruachai na ganda.
zeze nkwe zenge sugami santyo mogando ine nkwe no mubuza singa twa ine nkwe boganda yandi badde wao singa twa ine nkwe twandi kumyo museveni olaba fetwa ale makuyamba muganda munaffe ngere nkwe ze zikole ekintu ekyo muzungu ya kikoze kati lwachi abantu abalala batu ko kwebuza lwachi mulwanyisa bantu bal kubanga ye system je nabage je batekawo kati kansoke bakuli ngati sina genda wala ndoza kansoke kino doke nsembi ochiri ba minister be mengo abakozi siba mayiga akasira mina katono nnyo ne mayiga ina akasira katono nnyo okuva wali ne bono ogenda mu Central African Republic ne bono ogenda mu Nigeria ne ogende Ghana kati joli mukutambula tambula ngo ogendo ononja buli musawo kunzi kamu na Uganda tojja kusula kunzi kapaganda mara bisera chemba nyiko chiri chimu eddogo liliko expired date eddogo liliko expired date ate liko mekereza lidde gwali koze kati mayiga wegendereze nnyo president wa Robert Chagulanyi Sentamu yabadde mwerufu nnyo bwe yayogedde ensonga zino zingi bakulu video mwagala jijja yo eddogo mwagala kujja video ate nga mutidde nnyo katugende mbasa okujja kongo omuntu baakuyuwa windows obolina obumoli ku mutwe ngo tudde mengo ngo tegera una kulwa kubiri mu mwezi ne mu wiki obaka bwa Robert Chagulanyi Sentamu eri abo mwenda ba mulwanyisa video baje kwata mu yesi bagala jijja yo network bagala jijja yo bwabadde la udandi clear bade bagala jijja yo yabade bagala jijja ntu jaji maliriza bwabadde la udandi clear ngera bubazanyira mulyoke mutegere abasajja bano ekibatambuza ku mikolo nga atema vumba Chagulanyi bubulo yabogeda basingo bungi mwabulide kambo badire mwana kabalo baka kasa mabadde bera likiride nine nkolagana nungi nyo sajja kabaka nine nkolagana nungi nyo no bwakabaka bwafe nine nkolagana nungi nyo ne bakadde bafe abakulu bebika of course temubulamu abo ababere bagala okozesa obwakabaka bwaffe oku alienating abalala ekyomukisa omulungi nti yakwewandiisa bwewandiisa twazaalibwa bwetutyo era tujja kusigala bwetutyo abo bonna bonna naddala bannabyabufuzi abafubye okutulwanyisa mu ngeri ez'enjawulo ne kibalema abo abakozi b'ebikolobero abaagala okwekweka mu bantu abakola ebikyamu n'adduka neyekweka mu ekereziya nga jayagala okweka ebikyamu oba neyekweka mu bakabaka bagezaako okomyawo obubadi obwa 1962 bagezaako tukola bye baakola omugenzi Beni Kiwanuka ekyomukisa omulungi tetuli mu 2002 tuli mu 2024 they are 62 years too late this is not 1962 abantu bategeera so tembakiriza babuzabuza buli walaba omuntu agezaako okwawulayawula abantu omanya that is Museveni at work bwe batyo baadde nga bakula ekyemunyisa nti bwe babeere bweru wa Buganda mubajjukira mu 2021 babeere bweru wa Buganda bagamba oyo Chagulanyi ne banne mbalaba abo ba Buganda abo aba baagala Buganda yekka era bwe munamulonda mujja kuba mulonzi bene kyokka ate bwe tujja mu Buganda ate nga bagamba kati abo balwanyisa obwakabaka tebaagala bwakabaka mubagambe balondewo ekirimbo kimu ebirimbo ebibiri bikontana balondewo kye balimba kimu abantu babategererawo era bagezaako tupeintinga nti fe balabe ba Buganda naye bwemuze sebo nyabo gwali eyo n'awali wano omulabe wa Buganda yaani omutuufu kambajjukizeeko bino ebintu wammanga teyalinze siba NUP abaganda abasajja kabaka kugende Kayunga oyo yali Museveni it was not us sinze nakera kumacya neŋŋamba nti saagala kuli abantu bagamba fenga abaganda fenga abaganda oyo yali Museveni era mujjukira bennyini abaagenda e Namibia nze nabatuma
yenze na baita neba gama mba kulie takanga saba takawali na ye bibe na vena abamu kubana fe tebabiraba lwachi kubanga wasasule muna jukira nti Museveni appointinga minister kwa baita Sam Mayanja minister wetaka ababa deba muuliriza nga vola vene nubwa kabaka neje bufudeko recently agama jumuli ba mkisanyo ukulua ntibabu ugerako eyamu ita eyamu umulimu ukulebio sinze yali Museveni muju kilo mvuka ava ewafe gomba gubaita chisacha stan eyajamu impale nakuna mira vene nakuna mira naba mkulirabo na naba antubo na nange natu alirumu na yuruvanyuma nge mpera ukulebio nukuvola Museveni na mutibwa oichirabu echobwara disi oite yalinze oyali Museveni basebo ni banyabu abamu apali wano temwe gendeleza nyo neze wenakulira kumapia Uganda kwa biranga kebi fontino Karamoja region inakole region inu Buganda region nema pia Uganda baji kuwa buto nebasangula kubu ekigambo Buganda nebasaka ekigambo Sintu ekyo sinze na chikola we yali Museveni abagobere nenye nsonga mumanyi nti olimi Uganda terukyakkirizibwa kusomesebwa mu masomero baluwera oyo sinze ya chikola oyo yali Museveni nayogede nsonga ye Kayunga webagana katikiro genda yo nebene na bamu nemeso kenda nebata na bana ba Buganda basuka mbibili sinze na commandinga etemo elyo yali Museveni bwebasiba zake yanyumize nsiyo na ila nange na chira bakonga pukute bamu kubanga bamu bakubanga bakulangira kubera chi bamu kubanga bamulangira kubera Muganda sinze na limba sindise Museveni yali abasindise bogende chitalia kuba political prisoners bebakwa ata mukulonda kwa biri abiri mugumu chenda mu batano ku 10 baba wano sinze nakola ode iyo iyo order Museveni ya chikola so ebibyo nabyo na baganda bange ebibyo nabyo na bimulaba banafe babiraba naye batunuleri machi kubanga abamu baba gulirira ati kubanga bamba ino obuchayi bafuba okunonya goba kisako ne bagulaba nti kyagulanyi muzukulu wa Kayira muzukulu wa Nabembezi muzukulu wa Kamala byonna ngate ye mulabe chana kunyo naye kya mukisa munene yatenze najja nga ekyo kankireke nange kakomaawo kweli ensonga mwina chembade temo manyi kanchi bagambo olwalero watu nazi kuno nga mu Buganda ne mu Uganda abana tuline empisa erango muzadde kyayogedde watu kiba kizibu nnyo kiddamu ebisere bisinga bwabate tajje omugobande yakukubisanga maaso n'omanya ki kyagenda okuzzaako na ye yebugenze bulaganga ensi ekyusa amaaso ari tugenze okulabanga ensi ino okukyukira ddala gobadde okimanyi nti mu Uganda abeeyita abebitiibwa naddala bafutubadde mmengo bamaze ebbanga nga balimbalimba bazzukulu baabwe n'abantu bakulembera nga tababuulira bituufu kati omuzzukulu bw'avaayo n'ayogera ekigambo ng'akyalenjinga ow'ekitiibwa awavudde akabasa bagamba abaana abaana bavuma abaana bawemula abaana bakola ki kubanga batya ekintu oba kyalenjinga kyekiringa naawe gwenjogera nawe wano essaawa zino omwana w'omuto ayinza okukubuuza ekibuuzo oba n'akukyalenjinga ayinza okuba kyagamba kituufu naye in the respect gy'omanyi nti nze taata nze maama gwendiisa gwensuza gwennyamba zambuuza ati ekibuuzo ekyo mulujjudde lw'abantu ofunamu akakazi oba akasajja ku mutima oyinza n'okukwata omuggo n'omufunyu naye ng'omwana kyakubuuza kituufu ayagala ansa that is the pain abasajja bano gye bawulira abalya emmengo ne bannabyabufuzi
Nkuwade chokula vila kechitofu majimuita example. Ntina we can challenge those people. We can question them, but they can't give us answers. They think that we are still in 1980s, whereby nobody was asking questions because they had all the right to keep quiet, to deceive all of us. That's the problem they are facing right now. Katibuli ya Grace Nadia waga metinange kakube migo. Katibu waga nchu kakube migo maigawa ataka watajambi ya kutema kumutwe. Goroza na watakwata jambi ya mwote mako mtu inga abantu wangu chale njinga. Kati digital generation yereso uzimu nkubuze chivuzo nga nina ansa yacho nengu chale njinga nga gokoli na mbuya yine gani neda wabia takali angechapa changechichi nuhinda gano yino nunga kati akana kano kenza rora chika manjira echiva mungo funa kasaja kumpitida drone kuku watakunte kamo komera mshitakira. Kati eriyo na abantu nga yama nyiti nzemba DMP forever bwa uli akavuka ndikavude makiro baka senior 6 kaze mwesi mbako mama gamba kati ekyokula bila konta ama sim ona bade muwanga kivumbi ewawe ngumi enyose ku district muwanga kivumbi asumurudde omukono n'abalonzi be Ebugoye Butambala district asumurudde omukono nga bamubuuza ebibuuzo kati bibino uwanga wale waffe gwasi zole tawana buli kimukya tolorera ku district tetujja kulonda tulina gwe tujja kulonda tugenda kulonda gwe tojja tugenda kulonda. Ngumi ye tebangala bachalenjinga ngumi enyuse ye bukomendenge obukongo vule buno nyama vivye ngumi enyuse bugoye kujitebe nge bukomekerezenge uno emupiwa butambala una kuba bana ona reboye nyini yakubye karwanga ona rebo muwanga kivumbi kale ona rebo mrambo rwane ngakakoma okolanga ani ona rebo una arwana burwanyi. Kiliye bagambi tebagala bachalenjinga. Walonga tebagala akali akamuchalenga akakubo mugere. Bano bachali tebagala bachali engumi enyose. Kuchitebe chegoba bayita yobugoye. Bayita yobugoye. Butambala district engumi enyose kabadile mu. Oyo muwanga kivumbi engumi tebagala bachalenjinga. Uwanga wale waffe gwasi zole tawana. Buli kimukya tolorera ku district. Tetujja kulonda, tulina gwe tujja kulonda. Tugenda kulonda gwe tojja. No, I don't know.
Kana nyi ebyono oneseka tama simu kuba masimu gamwe temgo msaji atusubizwe kuba masimu teyata de masimu teba gara bachale nyinge simu njigu dachi keze zibili strict dachi kabili bi edachi kabili bi simu ngitadde bosuke dachi ke bili ngenda kujja ko wachitibwa. Hello. Network asose network anfu. Asose network ayo mfu muganda wange. Hello. Hello. Mkari nyamu na wejeba. Kesimu dachika bili bili. Kale yongeza kudoboze. Mpozi kanakende kagendeli babaka bapari ya menti. Ababaka bapari ya menti. Chintu chibategeza ntitoke. Ntituwa gala kutusa kuweleza eri abantu. Ute chitegeza kusitula pari ya menti. Chitu ala mubialo. Kubanga kuosanga yomutu nga mwadi. Olo kubanga kute pari ya menti mchalo. Ute chitegeza ntiakunyo uja njabi. Era kuwaba ntiteli duwariro kechitekeza ntolo kuwotu teyo pari ya menti ntibafu nye duwariro ate chilala sente zeba gendo kuzunga nila muzafe ezo sente zeba gendo kuzunga nyabuli mtula nubatula batikwate bateke dagala mduwariro batek balime ngudo bayambe abantu museve nili ya sende la mayumba gabwe bazewe nyumba zaabwe. Mchifocho kuzunga nyambu badenu baderi babemu kutubu zabu za tekutekira. Kebajina chibagenda tukorela. Era onarewo se onarewo mbundi jowero mwebaza. Lopu wa fenti weba lenyo, weba lidedala. Ekintu chokoze chamanyi, yongero kusimbe kuri. Wanwe tugendo kumanyira bani abali kuwa bantu, bani abali kuwa Museveni, oku kusensa uzawe. Era nebaza na bantu abe bugoye bugoye manyiyo, timwebale. Sivugi oyomari mjemu na amasu kubabe bantu webamu, abagana no kusake mikono nga bako kusembuzi. Weba lidicho tuweleza. Kari nyama. Hello. Bande bo making a sure nti una network obato ina network obo genda kudile ingisa n'abantu abala kuba masimu making a sure nti una network. Hello. Sebo. Sebo. Mkale sebo na wejeba le kwe sebo. Le sebo li live. Geram. Network te likiria. Network te tuina bunde. Network te likiria. Hello. Hello muganda wa. Sebo jeba le kwe sebo. Kale tat. Hmm. Awe jewa liko sewe. Mkale sewe na chika bili bili strict wude tuina butono. Wude tuina butono neanze nyotata kukana waki. Kakati, ensonga joyo gira kutata kweanziza na ensonga joyo gira kukuru nyua no Uganda. Mukama wange, mtunulira abantu abakulu, abakulu, bamuwanga Kivumbi, kati nagenzo kulaba yegana cheba itechitiwa. Mokala menti, uulide. Ninevuza wega notia, ichitiwa. Mwe mubade mugamba, timuliva habitiwa.
ensonga endala lwakuba obudde mpadde butono abavubuka mu butuufu ennaku zino balimye okutegeera omuvubuka olina emyaka 35 toyina wadde akapoloti wadde akayumba naye ne mukeera ku makya ne mugenda mu birabu olw'okuba gavumenti ekirimu okucyakala kufuusa okucyakala wano mu Uganda kyokka weewuunye bamala ne bagenda batta bakitaabwe bannyaabwe bagende bakyakale owulidde ensonga ey'okulala otunuulira abasajja abakulu mbu bagenda kutandika kugenda mu sessions ezo ze bagenda okuteeka ggulu mu nga bwe baagambye palamenti naye nga tulina enguudo enfu amasomero amabi ezo ssente ze bagenda okuteeka mu bintu ebyo lwaki tebazikola mu masomero malwaliro nguudo n'otunuulira ababaka n'ogamba kakati ddala bano abatukulembera batukulembera biki kyolidde so muganda wange nina ebintu bingi nnyo byenina okwogerako lwakuba obudde munawo mpadde butono ngaaaa naye mbadde nkusaba ogende nga mu ebyo byenjogedde oba onaafuna budde n'ompaayo ok omulundi olulala nensobola okuttaanya kale sala neyanza simu halo sebo gyebaleko sebo kati waliwo ekintu kyayogeddeko awo kyava mu byokutambula nakirowoozeza emisana wano nga nkola nengamba akakodya akali mu kubaweeramu butwa tageti yaabwe yakubawa butwa mu hoteri gye basuze n'abala basettinga accident kati omugezi yenna namanyi alikwala alitalinyayo kalesebonawejebaddakiika 22 strictly bwozisukusamba kuulako bukoozi nze awanga yaano mumusaza lya kabaka eryekkonya kakati osonga bange bugenda kubeera alya bumpi nkusinziira ku ddakiika ekisooka bebabaka ba paalamenti abagamba nti egundi zirina okutambula mu bitundu ebyenjawulo njagala yenna yenna akiwagira amenyeyo ebintu bitaano bannansi bayinza okufuna mu paalamenti ng'etambula mu bitundu n'ekirala ekintu kyenjagala mubulamu bwange okusooka okugjawo nga tetunajjako na Museveni ye paalamenti ya Uganda singa kisoboka mukulu mbu nitujawo paalamenti ya Uganda banna Uganda ffe nga ffe wetunajjawo paalamenti ebisigadde bijja kwekola byokka kuba ekyasinza oleeta obuzibu yeremezaako Museveni yekola buli kimu ababaka ba Nuupu abeebuzaabuza kuno wetwagala okubalaba nga mugenda mwetaba musimanya mu miitingi ezitalina makulu nga muwona ssente z'omusolo byebyo byange mukulu lombuyiwerakubeerambufunze so gwe MP yenna anaagenda ogendayo ku lulufu tumaze okukuwa information kati its up to you gendayo halo halo ticha sebo gye baliko sebo sebo munnaye nze natuulaawo n'endowooza ebintu nga ebitambula naddala mu Buganda bwe mbalabalamu ndabira ddala nga ekibinja kyonna kyonna ekiri mu administrative ya Buganda mengaawo kyonna kyonna bakikwata ne bakituuza wali eri bamuseveni ng'abantu abo bonna beemanyi bali mu famire nga yeemu enyiriri zaabwe zeezimu ne beewandiika n'ebitabo ne agenda zaabwe naye nga tebalina kasaayi konna ku Muganda yensonga wakyolaba ne bebatutemula ne bebatusiba ne bebatujjako amataka gaffe ne bebatujja mu bizinensi ne bebatuwaŋŋangusa bagaayi tekibalumako wadde n'okinyumyako wadde n'okiwuliza nako bali ku byabwe twaliko ku TikTok olunaku olumu waliwo akagurupu akabeera kanenyambu kimanyi abantu bakola byokubanja kabaka kubanga bikingera bumanyi kati omugubuka omu
yali kulaye game eranga yomu ku group play bamugamba tambula ngo muganda yagamba sisera kutambula nga muganda kubanga abantu bange bali mu Kampala nja bali shiro buzibu extrajudiciary bambizi ya bitanga mbu abantu bali mu Kampala bwana tambula ngo muganda mbu bajja kutegeera abantu bali babakwate kugamba namanya gamba eche chinto utula utunuzi no chila ama na masogo nti abantu ona bali mmengo abawe chibwa propaganda propaganda sawa bonna bakulaga bulazi nti bava Rwanda tekuli muganda n'omu echo era tuberonga tuchimanyi nti aba basajja balawe bafe n'abakazi aba baliyo tewaliwo kuwananya beba tutemula beba tujamu business aba basajja tebalina kunono bali mintu bya bufuzi sina bya bufuzi bali mintu bya kutemula butemuzi na kuwamba bintu byaffe na gwanga lyaffe kasi basajja Kabaka tumusabire aba wangale buli kimu kijja kugwa ali nti kyanamu mwebale nnyo okutuzibula amaaso kasi hello sebo Ukali sabu na wejewa liku nengo yogiri la wansi nyo Olimo edi sexy chichi Sebo Damoko be Hello Sebo Osomesa Wangi sir, mkali sabu na wabali kumera kwa. Ono, yogi la mtu kuruwa mkema. Asabu. Na yeze, kangeni. Tuina e chizivu. Ilangia gala awantu, mavemu ndo uzeka amba, ntino, mehengo, irwani sobu ganda. Mpuri la kati mkama wangi. Katiku hindi mpuri la zempuri la. Genda masa sabu. Mbade kugamba ati, abantu bayine kirowoze kigamba netu wakalungi ndikiria bulungi nze nkulira bulungi tia nze njagala kwogera ku kino ekyemmengo sebo tojja kusobola kwogera nga weewuliriza gweyogera bwogezi ensi ekuwulira yogera baremo okugamu okuwuliriza bino ebigambo byono omusajja gwe bayita amayiganzi simumanyi buno ye katikkiro wa Buganda agera n'agamba na bano banne babeera nabaabo baleekaana nabo babagamba kirwanyisa Obuganda nze sirowooza nti gwe gwe Buganda tetukulwanyisa Buganda tulwanyisa mayiganzi n'ekibinja ki kyenjagala abantu bategeere kubanga agendala gira ateeka abantu n'abajja ku mulamwa n'agamba abo abaana balwanyisa Obuganda tetulwanyisa wako Buganda pulezidenti akugambye tetulwamu ne Kabaka waffe naye kyetulwanyisa tulwanyisa mayigale gurupu ye bave mmengo era fe tetuwalako na Kabaka njagala obya aveeya ŋŋambe nti waliyo omwana yalya ndimukwogera netwaka yeganye ddamu okube sebo sebo genda maso gwaliko baba netu wakanye bajikutta obulenge sebo nkomyewo kanetu wakabadde luli kanta wanyamu kakati nze okuteesa kwange bamemba ba paalamenti abaagala okutambula batumanye nti gye bagenda abamu tebagenda sigaza bulamu nambeemu namba two bagenda kuba bonoona ssente zaffe ez'omusolo nga zaali tuzimbidde amalufu akaliro n'enguudo n'amasomero ezo ssente ze baagala ogenda osaasaanyiza mwaki olina ludda wazisobola obazimbira amalwaliro n'amasomero agataliyo naye nga ba tebagenda zisaasaanya kisite mu lunaku lumu mu bufunze paalamenti yaliwo okutuyamba oba eriwo okutubba tuzendabanga paalamenti ya uganda eriwo okutubba obubbi nga teriwo okututaasa yadde paalamenti esaana kubako bbomu bonna nga bajjudde bantu baziika ntufune ntukola ekirala ekiddako era mukama katonda naapa okwakisa nanyamba naye engeri gyenjisaanyaawo naye oma mulimu aniiza njabasaanyaawo
mukama mpo mukisanfuna babo mwe basanya awo ndi basanya awo. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Sebo. Sebo. Sebo je mwendwa ko basero. Mukali sebo nawe bale kubera ko. Ekingo bisize simu mbadde njagala kuogeza kuba fera bali mwongo. Genda maso sebo. Haba fedha abo ndabula mwami maika ni kakulupu kwewa keso ni wachagulanyi Robert Chagulanyi sentamo tugenda kuwa kwa konga sabagala kwa tuwa detu sivisi bako zeri kono vedo binji okutukuta kabaka okutunda matataka za Buganda okutunda ebijja bya Buganda abaganda tusivisi na ye tuwali nzi bone Robert Chagulanyi sentamo ali abangiso Buganda kuna nukulabu liri ya makuwa bababili mami maiga nika kulupu keba chiwala bemale wasa jane bonna bonna kulupu ina tuwala gula tuliva nyivu obusungu utuli kumitima ke tuwala gula beso ni wakatika iti vitike tuinanga feba na Uganda tujia kusitu katuji ogu lichimu ni rupaka wako njini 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 vika mobiangu weba lenye sebo kari sebo sebo Bokube simu tewe uliza. Hello. Yes, Mr. Mbeo Kambotia. Mbulu unji simu liuta simu. Yeti simu. Hmm. Kari jaka na pende inga na usaja wa parliament. Hmm. Parliament iba gamba kate gamba nti baju wa de billions wenda. Tuwa kana babuza, jaka na babuza. Mungia kacho naje tulidao. Chichiche zimbye mkundi mu western, chichiche zimbye mnosi, chichiche zimbye mcentral, chichiche zimbye mu eastern, echo chetu gamba antikati, katugende tugende tuleyo. Bagala katuga mbantisente wewaza loke tinga mkundi mparamedi, tewasobola kubawo, tewasobola kutono tingira wana Uganda, katugeza ngeisonilo, owe duwariro, owa engestini. Wachivu kasa bukasera bukasera ba garanti ba reenga ba spendinga sente zomna Uganda na inga tewa garanti kamu. So that's my question. Okay. I need them to explain to us for all these years they've been in the parliament, they've been allocated a lot of money. Which money have they spent or they have used? Tichi chava kuze kwe chilabika kuo. Neba gamba tichino. Parliament ye chukuze yuko. Sir, can you please address them in Runyankore? Some MPs from the western side of the country so that I can understand your point. Address them in Runyankore. Okay. Nyenda kubuza wa MP. Amyaka yona. Ewa mazrumu parliament. Abanya Uganda bafire baroketi nga sente omparane omwaka ogu ogwenkumi bibiri abenena nagroneta nabatugira ngu baroketi ngire billions ruenda za parliament mnenda wakasobore omyaka eti yona parliament webire ho nichi eti wakuzire omwesta nichi eti wakuzire omnoza nichi eti wakuzire omcentro Nichi etiwa kuzirongu eastern, etiwa yonu watugandela, rekati tuze etukore yona angejuru chiku. Nichi, nisho nerecheru batire, niruwaru recheru batire, nichi chona ni mmochini business, nichi sekta chini, ehiwa tiri wakatugandela ungu. Ujerga ahari tukozireyo, hatu doneti njireyo, hatu rekati tuzeyo, tukore yoru chiku. Rekati tuzeyo, tuetawa mtivayo, kuziwa tenzea mwenu. So, eto nje chuzo changitini kwenye kubuza wa MPs, batu gambire, niti chonini, eto yonye chonye uchwa trafting ya kudirangu, hati ni medyaga zeyo, bakore yonji. Asente zone ziwa kubariwe, ziwa kuhara ugeti, oparament, nisente chenye wa rakuzi, bakateka mungu, bakajirangu, eto nechi zimbechi kwa zivu parame, eto nyelusha na kwa zivu parame, eto nyelusha na kwa zivu parame, Kuba ya rui heba kutika mwao. Kutika mwao. Kutika mwao. Kutika mwao. Kutika mwao.
kukawa la chine chima kuwe peka ho baba baba leche baraka kusisibu baraka kusisibu tuwe anza nisa halo nangi buwe ntusebo jiba liko sebo kari sebo bakubele muri soga bakubele muri soga ndija kwa zisori nivensi nga ategira wala ambiku mkutu ndi ulilava tesa wa tesa zena nago nanga chingema kakatibu kubaisi mkutesa kwele iwanda chaba baka bapari ya mentie chucho chituru maino ayo wakuba chituru mire eno wansi tuzachakola eno government yeriku ebintu byayo byantaka aye singa chisoboka twasara utwaba chilala baida mga wabaidi wababa ide newe chwebusoko wabaida mwabazinga wabamubaka waifu wanupu wabawachaye nani inayo mwabasanya wabusanya kuwa badila mkasu ensi ngeese nye vye tago bingi inkono meyensi yapa naitisoka gulichimucha agota na ensi elimo vuna mfunsi nize mbine ndohoza nganti jendohoza oyani damu ngengeri parliament yeweri mvurugu echo chona yachiti amira yachitekeza ati tutambuza parliament tusaininge sente diti badiko lisaje tubali kozeshi tusoboye kuba bilioni je tudempulira oloza dikolaji basaninga bilioni je doba kozisa ku ntono vega banye dibaditi chitufu chitufu aye tuline chonge yindi muganda wange bwacho rwaduzi bine bya mataka bya kusewa ife busoga waliwo abatakave yokumwa palo wanyao bapima eitaka lya nema ba Singapore we ba Singapore kai baira bapime futi lukaga okuva ku madi duzi babeta ku kanse bugende we babeta bakati mwesenza ku itaka lya nema ngaye liyo na magombe badada babibaliyo kodi kale muganda wange tigeno government ochi ama waroza ne chokolanga tashitigira wadumuzo tiyoba ofune mbae ba vunanzi tu ya nza nyosafu hello hello msome sawe wale kutuweleza sewa mkari nyabu nalu pale kupaila ku sewa kakati kienso kerako teacher chenyezo soko kukerako ntia babasajja tebagala kubabulira mazima mazima gabaluma Ticha lumbu ya mazima galu mwaba sajabu. Na ife tuja kusigaranga tugaba gamba. Umuache tintuba chiba chukuluma tochi usamu. Chitikeza na wala manti chiba kula siki tufu. Libu apayo na muimirira muna ayogera kupayagala kuruana buruani. Amazima gabalumu. Mbozi na akalala ntumideko kubakomledi wanafe ticha lumbu ye. Beba likuruana wanange. Kansembia yoko anu. Nyongero kujukiza mayiga. Omumame gererera. Mwenye siri sizomu, programu ya weyo na tujimanyi, eyo kwa galo kutamo kufurumia saba sajia kabaka. Na yecho tuongero kukubwa jukiza. Ntituchia baba anja saba sajia kabaka, atete bageza ni balooza kutuyo kutamo mufurumia. Maye gulaba kanula amasu kwa atonemu kazi we naba gereka teacher. Nga kabaka bamuza, mwali. Kakati simanyi wadamu neba mufurumio bagenda kakanula atia simanyi. Kubaba kati ye mwezi gumu. Atenga baje kukadira dala we bale kutuweleza musomesa bela bulungi kale mkama kule mbere hello so wagisebo kula musiza nange bwente sebo je bale kosebo kale sebo nsonge ye gimpulide yokubera nti bagala okutambuza parliament kugenda mu buli kitundu cha Uganda ebitundu ebino okusoka Iyo plani ya mungi yajikoze nti buli abateeka ko mukono abagenda okubeera nti basobola okugenda mu bitundu ebyo bajja kubanga baba batandise n'okunoonya abaala abadde bakola mu Sheraton ne mu hotel zennene ne bagenda ofumba emmere eri abagenda okwoza ebintu kwe banaasula bajja abikozesa mu hotel ezo zennene n'ateeka y'abawala nga bwe babawo obutwa abalala babufunira ku piro kwe basuze tawulo Nama soni ya kagendo kufayo kubalira baba manya manya guna baga bawade ye plani ye gendo kusoko bama lao ye plani ye soko ye nkulu
kumali uomu walo umu abadakola mselto niyo muyambu ulide mchibagenda batu wala kola angulu kulu kulabidila bachi kulabidila ba emu kia bagendo kubeda uwebana asula wana nga bachikola muli ingeri yonane minyolo kubagendo kuingiri uomu zigo bagumuwa ni vama loku laba anga ingi dene bagusiga kubu tuwana ingira mtaulone ne munda mwasuze ne mpilo ne mchine ne sukazi wa mwle teleo kumuwa gamba tetaona ne waliwe mbele tajiri detaona ye plani ye mpiaji bagendo kukola kati okumala wabu nabu na abasake mikono mkumuja mwa wesigwe ye vyange sija kuogeda binji vila na muja bifu na bulu unji mbiteke hili ya tuwe anziza nyo sebo kari sebo Hello. Some of them are in the same way. Saba sija kabaka wa Buganda the fountain of honor oye musajja mutukirizamu olwalero otogere bigambo bino oye musajja katakola statement na tujulira ngoje ko his excellency Robert Chagwanya Ssentamu yakano kutegeza bana Uganda nti abasajja katakola statement na tujulira bali abantu babiri oya bela saba sija kabaka wa Buganda the statement yete diwamu no ekitibwa his excellency Robert Chagwanya Ssentamu so the public yakano baga manti ko uliyanda deko ekitibwa njagalo kugamba nti njagalo kutegeza nti nubona akolokya tujja kumwagala mpaka kuulira kakati message yange ntona nyo twabagamba His Excellency Robert Chagwanya Ssentamu yabaga olunaku lwasembyeyo okubeera ku TV ya Mayiga ne Museveni yabagamba nti bwe muba mulowooza nti bino ebintu bikwata ku Bobi Wine yekka mujja kimuli nze It is my humble prayer. Museveni akole kyonna kyakola okumala mu Bannayuganda obusiru. Kubanga wano wetuli mu Afrika tusobola kusanga ensi erimu bantu basiru naffe Bannayuganda. Therefore, tewali kintu kigenda kukyuka wano mu ggwanga Uganda nga gwe Munnayuganda bakulekera okuyita mu lunaku. Gwe Munnayuganda abayisi bapya bali mu ggwanga eno Uganda bakola emmaali abayini bali mu ggwanga eno Uganda bakola emmaali abachina bali mu ggwanga eno Uganda bakola emmaali abazungu bali mu ggwanga eno bakola emmaali n'abatufuga bagwira wano mu nsi yaffe Uganda bajja kunoonya ssente bazitwale waabwe Munnayuganda gwe ali mu kulowooza nti olutalo lwe tuliko lwakyagulanyi ojja kiwulira tofuna kulimbwalimbwa kwonna His Excellency Robert Chagulanyi Ssentamu n'ontanula ebbingi mu Buganda tewali bwakabaka bwonna bwasosola tweyanziza abaganda basiba amasaaba okubeera okukaminga His Excellency Robert Chagulanyi Ssentamu n'awa omukulembeze weeyo ow'ennono etu mesigi yange esembayo ababaka bw'oba omanyi nti nno okusayidulanyi nga be Bannayuganda eyo yonna gye bagenda okutwala paliyamenti ya Uganda simanyi mwesitane simanyi eggulu simanyi wa bw'oba omanyi nti olumirirwa essente y'omuli w'omusolo I don't care whether you are from national platform bw'oba omanyi nti okeyalinga obulumi bwa Bannayuganda pulizi tuyambe leka abakozi ba Museveni bagende Ssaabasajja Kabaka yonna gy'oli tukwebaza okwagala abantu bo tusaba Mukama Katonda akukuume Kyagulanyi akume Katonda akume Kyagulanyi amina sir webale gale sir hello sha webale kuwereza nkale mama nawe bali kubelako sisha zengagara kuogerako ku nsonga ya babaka bafa ba parliament nsonga ya regional sittings ababaka bafaba ogenze n'ogamba nti bagenda abamu balina mission ez'okubattira mu nsonga eyo gye bategeka y'okuba nga batambula mu bitundu by'eggwanga naye nze ngamba bwe be bagenda okutta
Mbawe bate sete so kuta. Elabe babi mioye mituru. Kubanga tetu suvi la yoba baka. Awali kumulamo go kubanti tura nisengu zinga bali nafi. Uwaba e naremu, basiba e naremu. Nga waba ntuka chuka, wanga siba ntuka chuka. Nyinga balu miridwe guanga liyawe. Tetuwa suvi la kweta bamo bintuwebe. Kubanga chechiko la chechimuku viku webio kulienguze. Sete yomu iwa msoroje bali mkono una. Abaka na wafa wa primacha, kumpi bulirunaku. Ezo sente zisobolo gula incubator nezivu na marwali oga Uganda gona. Aba achiala wafa angabaza alorua marwali doguta wa mbi koze sewa. Nibazara abana nibabateka kusementi wabula bakute sente bitili fuwezi jo. Nibazitu walo kuzono nera mbitu undu vye guanga ngapala metu welimo bayunzo kutula nibatesezi guanga. Nsama nze kona rupo joe rosemi ni wakuti ayweze, taji ya kuchigere. Ababaka bafu wetugendo kubala bila abali nafi, abali no mtu wabuli jo. Wetugendo kubala bila tulaweba ania aba wagire mguzi na abataji wagira. Bwetisina chindi, kona rupo joe rosemi na jawa waka bafu wa parliament. Kupanga, epitetika no, ania abali nafi, bandi abatali nafi. Bani abalua nyesenguzi bani abajua gira. Hello. Hello. Ticha, kumi yako neti wakakabu pate kajize mwono muzikuru wa mugema. Na wade kumusonga yono Peter Mayiga. Wesi tegeranti nze yekati. Piro wa Buganda kubanga saa pasa jakabaka. Ya mungo wada na atuesi bako. Habaka kasita ya malo kutu. Tasigirwa nze namala okutegeera nga nze nti Mayiga takyali katikkiro waffe ekyo nze ne nkitegeera ne nkiteeka mu bwongo bwange nga nzize ku kyaba baka bano abagenda ogenda babatemule nja kubasaba oba weena RM oba wa Nuupu oba FDC nga amanyi nti yateeka omukono ku lupapula olugoba ababbi mu Mwushiko weguanga. Bade musaba, tagenda yo. Bade musaba, talinya yo. Chigere. Kubanga, bagenda kutibwa. Bagenda kutibwa. Kachemba demba saba. Mugule, mwusho, kakuwewe buze. Mwachi, unumukaza anita amonga atadeo nyamani. Agaba tambuzo bazunze yo. Nga mutambulia, ezo je mugendo genda. Wali yaba baka wachikida yo. Aba lisa kuhizo genda yo. Neba ino genda yo, neba tegeza. Yensonga wachi. Parliament, you see a parliament, yigwanga. Parliament ekizimbe w'ekizo balina okukungaanira. Naye musooke mwebuuze ddala lwaki omukazi ono ataddemu amaanyi n'okukubibwamu omudidi gw'essente ddala ekigendererwa kiki. Basooke bateeka ekyo mu bwongo bwabwe bajja kuzuuka tebajja kulinnyayo kigere. Naye tubasaba tebageza ne balinnyayo. Kubanga tukyabeetaaga bannayuganda. Naye bwebanaalaba omusimbi kubanga ezo essente zitokomoka. Zibagendo kwa. Zawi wa msolo. Na waso. Okeba chitunna mbala vile. Na ye. Tutumazo bategeza ako. Obukodyo wani tamongo. Nechibini. Yati. Tema bategekera. Wanga ba. Ati tebija mwwe sibe mkala neti. Ichu chembade. Chembade nja gala baso okeba tegeza. Kale tuye anza nyosewa. Bino. Bino. Sama tuba edendo metuwala. Netuba vulira. Batu hita. Urusi batu hita. Abasibu. Batu hita abalami. Nenga tuba tuba vulira chitu. Akati chino. Chinja kuba chidi jebali. Tebajja kugamba kati lwaki tebavaayo ne batuvuma tetubayamba lwali bade tusirika ne tugamba ebintu nze tujja kubyogera balumirirwe bannansi nga naffe lwe tubalumirirwa kuba kubanga ffe tetwagala abafe nga tulaba ekyo tetujja kukikkiriza okiraba ekirala akasonga k'enjagala okwogerako ticha ke kabafukisoja baffe era mbadde nkusaba bonna oba obayiseemu obatutegeereza obagambe balekeraawo okuumaŋŋana waliwo bafukisoja besijja kwatulamanyi teka okubanga bamanyi. Walimwa berumba atenga bonna bakuba social media berumba berumba kitaki kintu ekitali kirungi nze nagezeza akoba wabula ne bagamba kye mubamu kola mukimanyi buli omwamanyi ini boxi ya munne genda mu inya boxi ya munne omugambe naye kino kyokola kirungi mufo kyokudda kuno ku social media ngaate bonna bonna banda ya nakalama bonna bandu bonna ba kibiina kimu naye bwe mudda kuno ku social media ne mwewawagula. Ani afuna mumulowooza. Bwaba olina ensonga gy'olabye nga fukisoja. Todda kuno kusizinga munno ku social media.
genda mu inbox ye mukubira akasimu mugambe tigundi nayo manye chintu kino siki runji kisha akimanya abantu bano bamanyi bali abavubuka babiri bantu balungi tubeetaaga naye ate munnange wabeerawo omuntu omukyakoze alumba munne ku social media ekintu ekyo tisha tekirabika bulungi kale so mukama akukomeza olwekyo mbadde okusaba oyogereko nabo obagambe nti bannange ekintu kino si kirungi kubanga gwe eddoboozi eriyo ssebo liwulikika okusinga agappe bagambe kino sikusiimye bw'olaba nga waliwo ekizibu ng'oli foot soldier tovaayo ku social media kuba munno aa kibadde kirabika bulungi tuba tutandisa okwetemamu tufuna n'endowooza egamba nti osanga waliwo ababateekamu ssente ababateekamu ssente mujje mukolesi olwanagane so ekintu ekyo picha mbadde saagala kukiraba ngenda kumaliriza nga ŋŋamba nti nsaba ba MP nkaddamu kano ba MP baffe oba oli wa NRM oba oli wa FDC oba oli waki mugenda kufa batandisa okubatambuza kalesetoyanzagenda kufa nga batandisa okubatambuza so n'olw'ensonga eyo bwe muba mulina amatu muwulire bye tubagamba muzukke kubanga paalamenti bwe muba baagale hala wangi nyama kale mama nawe jebaleko mundange esanyuse kuwulirira taata ntiyanja ntiyanse kwewalekanojakalatawaku okutanda mundange tukwebaza byonna nyongera okusaasira leero beerusoosa okuyitamu enyama nyosemu nekyagala okuusa ababaka babagamba ku batutte paliamenti bagitwale mu ggwanga wonna bisiire bagenda oteeseza eyo bebadde tebateeseza wano anti mulinanga omwana bwakubula eminanamirongo oddako netakaso wange njagala okugamba nijo emyaka ataano enyabo nsimbonaakudajatumunyemunyenomusajja museveni tebolaba bayekera bati ekisoma bitukisanga kubulamu batuli bato nayeekisomesoni kasantansi okuyita mujajja okuwa kale maama nayeetulinda kale mukama nkume webale kuweereza abawo obulamu obulungi halo halo wangi nyabo halo kwoli nyabo gwaliko yogi agende mu maaso tikyankulamusiza webale kuweereza kale nyabo nalo bakuweerako aba bagamba nti batwala ababaka engulu nze mbadde ndowooza buli omu akimanyi n'embaata yanne tyekimanyi nti abantu b'engulu bali bubi nnyo tebalina masomero ezo ssente bazitwale ssente nnyingi nnyo baziyambemu abaana bakole amasomero balekeraawo okutuula mu miti bwe nti bwe mbadde nteesa mpozi embaata yanne tepangisaawa embaata yanne ti anti abantu abatalowooza era epangisa mu paalamenti kale mwenna bambe ba paliamenti mutegedde bulungi nnyo mwebereremu tetwagala tusiriwaza sente z'omuwoomusolo muziveeko mukama akunkumira ennyama Uganda zabo nga sigga omusima hallo hallo sebo sebo gwali kugenda mu maaso mukadde wange nsubisa okuwulisa sebo nange bwenti sebo ono kasimu mulumba nsinzidde Cape Town wa South Africa sebo tosobola kwewuliriza ate ngeno bweraba jjako ekimu sebo kale mukadde wange nteredde bulungi nteredde bulungi kaakati ekiriwo kyonna kyonna halo halo jebaleko nyabo halo ticha genda mu maaso ensi ekuwulira nnyabo
Yesebo ticha njagala kuba wa security alert eno njifunye oluvanyuma lwa muwala wange okugobebwa ku mulimu gwe ogubadde nga agumazeekwe emyaka 25 mu hoteri zenene mu Kampala. Kyakusaalibwa nnyo abadde nga ne banne baabalonzeemuko ne babeera nga baweereddwa task eyokuba nti bage babawadise okugenda mu ntuula za paramenti zonna ze baategese nga bwe baalambisa ebifo naye tasiki ki gye baabawadde ate na nsonga ki eyamuleetedde akabasa muwala wange ono abadde amanye nti ndi muntu omu mu bayenkyukakyuka tasiki baabawadde nti balina okuba nti ba alternatinga mwe bagenda bwe banga katwe kyokulabiraku nti bwe babasoose okugenda nga bwe bagambye mu Northern bwe banga bakutadde ku room number 315 olina okumulabirira olunaku olumu kati ate n'oba ng'olina okubanga okyusa kati nga mu tasiki eyo baabawadde obutwa bwa pawuda nti balina okubuteeka mu kirozi omange muwulirize kino nze kino kyembagamba ticha wandibanga oyinza okumanya oyinza obutamanya si nsonga naye muwala wange omulimu guwedde maana yana emye bamukutte batya bamaze ne babagamba nti bagenda kutambula wiikijja kati bwe baamaze nti ne babajjako amasimu gaabwe gonna ntuwaza abantu abava mu ICT oba baebina ebitongole ebikulira ebyempulizigana nti ne babajjako amasimu ananowingiro babakutte anaweya ate nga yaakamala okunsindikira audio nti baamuyise mu kaluumu ne bamugamba ono gw'obadde osindikira odi yali ludda wa omumanyiko kyenkanidde wa nsonga kinti bw'odda mu ansa ezikweyimirira osigaza omulimu bannayuganda mulabe we tuli nga baabagambye nti balina okuteeka pawuda ka buliga nze yangambye nti ye yabadde amanye nti ye chloroform naye nti bwe baatuusa oluvannyuma nga bamaze okumutta n'agenda bamuwadde n'omusaala gwe gw'emyezi mukaaga obutaddamu okubanja nti balina okuba nti buli mukiise yatadde omukono ku kiwandiiko kyakonalebosa ekikubo bananye muwulirize kino buli mukiise yatadde omukono ku kiwandiiko kyasa ekikubo suwa nuupu suwa NRM suwa ki nti gwe balina okuba nga bakola balina kodi gye babadde babawadde nti bwe bakugamba nti ogenda kulabirira gesita ali mu lulumu gwe balina okuba nga bamuweereddeko ne kodi kodi bw'eba esoma nti katugambe PF omanya nti oyo omuntu yatadde omukono gwe ku kiwandiiko kati awo abannayuganda mulina okwebeereramu eitha mugende mumanyi nti ono bamugobye naye nga gw'omanyi gavumenti eno esobola okukyusa akakodyo nga bamanyi nti ono muwala yabadde muwala wange yabadde amaze okumpa odye kati maama njagala onziriza emmeseji mu lunyankole ofundikire tuve wano kale abanyankole abanyabuzaale abanyamukago mwena abanyankole abantu abakwikiriza omu mpindahinduka yihanga egi ni n'okulabura okunaafuna owa muhara wange waafeebwa omulimu gw'amazire ow'emyaka 25 omu hoteri za Uganda empanga bamubinga mulimu barukumubanza barukumubuvunaana agaki yansindikira odiyo odiyo eno yaba nenga yaliyo nangambira ati anti bampindwa akabanza yansindikira odiyo yangira ngu bamuhiire bamuronzire akuza kureeberera ba member of parliament abokuza kuba mbatambura omu bicweka by'enjawulo kiyarugahu izoba eri yansindikira odiyo arikungira ati noomanya anti ekizibu kiiza bariyo batuhereza tasike yimpa kubaasa kubaasa amagara gange nkinenki odiyo agisindika arikungira ngu babahereza
chloroform mbaza kwamba jitera mbajiteko mukiro cases omushago eyaba member of parliament bona batire abatire umukono gwabo achandiko chafo na rebo sechikubo kabara jirangu obo wa DP obo wa MP obo wa DP obo wa CP obo wa atwara tujende angu bo babahereza code code buri omwaine code ibamuhereza yeye ngu aino kumekinga shuwa ngu yaza room katu jirangu baza mkoko kuzafutani churo mambo joni yoye final briefing buri omwe baba mshira kantu na weya haka kuata weya na manyewa nkarufomu kia heza ngu baba jirangu aha so nguza kuwa nmukoreche nchuku ngu karufomu jomu jiteke omishago omishago imwara nyankore nmuchenge omishago nichi choko maisa we nuhoya ye chenja ya jara tuwana saba ntu evi ntu yona vya gore wezi wa kuzako rara mama shukana ujira yona vya gore wabu mraundri so ngu wajina ngu baku hindro ino korizo veru rumu omurumu ejo oruge orukufora winga kodi ya weiva kuherezozo omurumu embizo nukoba kuzako eto orora batyo omnyanya yone handi chewe afara mito kwe kuzako tambara nukonga baba jirangu mark this ngu baba kome kereza baba jirangu muteko mubantu wonka kodi ya utuwa kusindi chirejo kodo manyingu mtogo wakateko mkona chandi kwa choha chahona revo sechi kubo so ala nyankore ababi evida ama jezi baka zankai omu nyankore wana wano manyangu okateko mkona chandi kwa cha sechi kubo antumwe banyanya ziva suento va suenkuru mtakazo mbintwevi augustuwa baba hereza vana aha wenso ngubu baba kuatana weya mbuhizaba shizabana ngu babe yanzura mbargumu IIC over ITC nyone kuje nakanka na tinchi gis IITICT nimuza kubinyamba ko IT department that is information technology department of the parliament mwele wale vanu ya mbichenga ngu babi ya kwa masumu gabo baba kwa ta anawia angwabu lizabu kubabire na sangu na muodio zizabe na mpereza kova vione ya jirichi ya manyechara nchuka chuka amurunda guba mkwata na weya ya yaeza kujinsindi chira bajimu yao vamu jirangu vamu uzebuzo shato kusiga zumbu vamu jirangu kuse vingu murmuga wino kutereza anse zichiri ogo wasi indi chira odio ugu nomumanya obumanyire kumara bwirechi obwino koka kwatechi ekindi kya kabi ninsonga kye yane kugambise twaba briefing ensonga ya kashatu aha bwachi wa yatora etwa tugambire niyo omisiaro ndeche gamba chamubura itiya basa kumpereza yo konka ningira nubaza kurondereza hindu kutaha omwana bamusasire miezi ye mukaga mwiriyo ni mwini mituwaro makumi ya tani ya vena afunaburu mwezi baji mherezo mwezi mukaga ba mhereza nebo abhaye ya disimisu egunu muranga echichashika hafamire yanji aina majizi ya chenga aina matu ya hurra aumu nyankoro taka ye tantara aumu kwa tia chigaba unama nyankore ya njira ti ababi abatiro mkono wa signature ya wano bango jitira chandi kwa cha sechi kubo you are in for it alright nasa kuriya togu za koda kuriya kare vambe mkweba ni mkaba kumis kare alright information mjulide anaba tafudeyo chirijoli kubata wala kendeza ne kubasiru manya wasiru wanji nyo anaba siru wakula bazara bazukuza ate bakadiwa information wange tuuse buno jitulanga chakuza nyisa we shall meet in another life tetuina buzibu kukwa fukwa kubala visa na kubawa information walua nechilara buli mozade inango limu Uganda ngo unadana mitundu ya Masaka Chotera Lakai okuldeyo ntegeze duako information yenu it is somehow funny na it's true kwalo hoteli yaba nyalwanda eri ebusegaje waita best hotel activities ezibera wao muzimanyi bulungi nekati
nembitundu obya Masaka, Lyantonde, Lakaisemba wole wayona bangambye bayi wache bayita omunyarwanda nga ina mission eyo kugawa obutuwa mu mabara ago. Mission etambule etya. Elia biti funny ndeka njibagande nzogwe gwa kubabusa. Mulimu abana abawala ebijunjuru abanyarwanda nga bamanyimo bigambo bitono nnyo by'Oluganda n'Oluzungu olusiwufu olutono nnyo babeera mu mabaala ago nga tageti yaabwe ya kufuna baana balenzi. Abaana abalenzi bano ng'omulimu gwabwe gwa kubawa butwa obalwaza kansa ku mabeere. Ntegezeddwako nti mu bbaala ezo abaana bano bangu bakukwanibwa mu kifo ky'okkuwa ekiwojjolo mu bbaala omwasobola okuweramu ebbeere n'oliyonka n'olumala okuyonka ebbeere ebiddako ng'obinyumiza bajjajja abaakusooka ekaganga. Yes, ojja jjuwulira ng'erya bit funny naye nga that's true. Njagadde nje bayisizeewo wano kano mu kasaleko kino ekintu bakikola mu Buganda wonna ne oli yampadde obujuzi nanga nti kino kigenda mu bitundu byensomye. Abaana abawala bayiwa abaana abanyarwanda nga bangu nnyo baakufuna oba okukwereetera ky'oyagala akikuweera mu budde ne mu bbaala nga mukyali omwomwe ng'okola ki bine mwenyiga squeeze biki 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 wadde mbere okugiramu ebbeere n'ali kuwa n'oliyonka naye ng'ekiri ku bbeere okwo bw'omala oddiyonka olina okukwata essimu okwira ku bajjajja abaakusooka ettande w'awalumbe onyumyeko nabo mu myezi oba mu myaka mitono ojja kuba ogenze. So nakyo ekyo bakiŋŋambye kibagambe mukitegere bulungi nnyo bwe baagala okuyonka mabeere n'abaagala ebyebiwerere mujja bifuna ne mujja bikwatisako emikono 25. Esigadde dakiika 3 sijja kusobola zikozesa ndowooza message ebadde esigaddeyo nja gibwa wa ku Sunday ku program embulimbulange Mengo kubanga enkya olunaku lwa mukaaga ya tujja kusitala ku Sunday ne nga buli omu gy'oli abuli omu weebereremu mwogere ensonga zino. Omuntu yenna kujja ku social media platform n'omusangako nga talina nsonga ya simba gy'akuwa nga yankyukakyuka batakuwa solution wabula akudaivatinga talina solution akugamba nti wakyukakyuka talina solution kyokka information gy'omwogera agikubamu ebituli nga yeyita wankyukakyuka bwe siba nkyukakyuka. Waliwo system empya yajja ku social media nga bagikozesa ate beyita bankyukakyuka okumalamu bannaffe amaanyi naddala bakola omulimu gw'okwogera nga baga nti bakola propaganda wa blackmail naye nga yazze okwogera talina kyasobola kukuwa wadde kyali ayogeddeko nti ekoko egenda kubiika oba ewakoza ki ekoko egenda kukola ki bali awo bannyo ku social media naye nga beyita benkyukakyuka. So mukitegere bulungi nnyo nti abantu abo gye bali era ku ground ekigenda okutwala abantu kingi nnyo. Mission yaba n'abasajja bagiyita ethnic cleansing eri scientific ate eri seducive. Enzita eya ethnic cleansing weri egenda maso mu Buganda nenge eri seducive nga kigambo seducive nti esikiriza omuntu okugwa mu katega amaaka amangu. Kali njagala bagamo bakyali bange mwenna finali tujja tuuka mu Uganda mpya eri abatajja tuuka olw'okuba nti amagezi balina matono eri abatajja tuuka nga obalaba nti okunywa omwenge n'okuwujja ebiwojjolo kimusingira ate Museveni yettegere gy'asinga okwagala. So njagadde obagamba mubeere n'enkizo mu kutegeera n'okwekengera nga akana k'omusutani bwe kava mu jiwa mu kisusunku ko kabeera n'obusago kalumirawo nammwe abaana abawala kye kimu mwegendereze nyavuuka baaka bano bangi nnyo nga bayitamu okukwana abaana abo bajja kukulayini babakyuse. So njagadde obaga ekigambo ekyo kulwakatuna n'ensi yange vidiyo ewere tusekane ku Sunday saa 2 mweraba mubale kubeerako.